Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Kitange yasoka na asubule taka msazali akabaka yasoka na asubule taka wobulenzi msazali akabaka eliyebulemezi eddadi ndadi te yakoma ona asubule taka eddala esingo kitange te yakoma au na asubule taka eddala enabinonya kitange liyo yanisubula mu busiro kitange te yakoma ona asubule taka eddala evuziga basenga muno mwe mali ne sengo wensonga bajjo okubuza kubagenye babwe Galubindi zozezi no senga tuwe yanzi za wewa likutujia kukwaji mchiwe ngali za amani bandange senga asime eta nyongere senga tuchare da omukaka jariri dadi senga wanga muloko nibrigwa sanga nchimukama kumkisa nata kuwagala kumisamia Holvani maro kubuza basi tukabula mbalambo genda mu kidala omwali mwami mu bilu Echo chenyini Senkanya tetata w'omukyala owafuse ensonga yonna ku lwaleero njagala babuuzeeko katono ate tudde mu kidaala nabagambye EBS TV mwosanga ebintu eby'enjawulo tata nsanyusa okulaba nzesinze munnange Kigundu Suleiman nze mmanyi bwendi mutufu ekitufu kino tindi musanyufu nnyo ndi kubanga munnaye naddala ebiro bino abaana beefumbize bagenda batyo naye omwana n'ava mu maka n'asituka nti bw'ati ekyo kikulu nnyo nganze ekyebaliza allah kyebaliza katonda mukama katonda omusanyufu mbadde nsaba omusibirire ku ntanda agende mu bufumbe bwe nga gwe w'oli ne maama naye akituukeko ekyo kikulu nnyo era ate nga bwoge nti nga w'oli ne maama kubanga ffe tutuuse emyaka obaga tugasuse ne mwana obaasatu tuli babiri mwana wange Sara ogenze okufumbirwa munange fumbirwa fumbira omusajja muliriza omusajja muliriza bbaawo gondera bbaawo muwe mmere so sikudda ati ne yejjulira ate emmere eri awo boonoolya maama ebitebikola
mama wono kumulaba ebitabi kozi okutuko kuba tituli na ipaka kati ebitene mama tata mbade nsaba uwebaze ku bantu abakuyambye ko kulaba ngomukolo kutambula bulungi tebisangika era tebasangika oli mutufu mwana wange ekikulu nebaza nyo kusoka abantu b'ennyumba yange abaana bange mukyala wange abantu b'ekika tata soko obeko obugambo bw'omugambo omukyala oyo nga tonebaza soko ompanire ku mukyala kuba kukumye bulungi tova ku mulembe busawa Sipa kumulembe Baba banda wanga sipa kumulembe Njaka lukwebaza mchana wange Jani ya chikundu Munange weba Kunda bilira Nutera yotuzi Nutendere Nilu menye chinde kechi Katunda kusasule msira munange Mweba linyu mweba linyedala Mutabani wange Jamilu Mugisa Muganda wange msisimu kirwa Abana wange abichika Ndoza kambere kereza oma Tata omu wala mumulabye Katutude mchidala Tova kwa Best TV Nsubira yecha sinze ati number one You are the one girl and you know that it's true banange kino kye tugenda ko je bayite njogeza era nga tugenda kuogera ensonga endaleze ta mwana muwala sana daddy kano kende se Coca-Cola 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 kende se ache daddy bowuli akakola Ngomanya, tekali ya mubu tuwa, lita Ngezi wa kumikoro Chitangira wanga nejo na nyote Atena kano ngeenda kanyo Tata mkusa wampe appetite Kanyo karage tatu mwemobu Mwakama katondo mulu unji Nyamba kanyo kuwanga nejini kukula Tana wa kanyo wakonza agendo kaso Nako ya gurumi Nenzikoro Mubirunga mazo kuzalibwa mu nyumba mu butongole yakomezebwawo basenga ne bamuteeka mu kiddaala okumwanjulira abagenyi baabwe mu lujjudde nga Sala bwe yalonda mbanji Omukwano ogulu wano ne senga gwa mulugu wano na chiwembe mbade mani gwa batata uwa mama na mama uwe wali mani na senga abataka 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 abajaja abona remi kwano mwami wange ono ye mwami wange kurwani kurwani Oluvanyuma abaana ab'obuwala ab'omu nnyumba eno bajja okubuuza ku bagenyi baabwe.
alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Oli dede wali, omwana wa tatu namduwa yogira ya kanga ye yongeza. Kalima sana. Yala demu wala. Yala demu wala. Bananga aliatia. Mungu wenga loo. Wajibu, wajibu, wajibu.